Mumbozi yo ne mwende mwa minsera. Mugamba nti mbadde n'omukwano ogwa namaddala igwate gwoteresa sente gwokola ki ate kati obumulumulu bwogamba obumulumulu buva mu basenga bali benakola ki era nze n'olumu waliwo olumba olwayabizibwa maama weti aleeta kalira kange faini obulira bubula naye waliwo olulyo olumba olwoyo muganda wa muzeeye yantwala gwayogeddeko yafa ne baabi olumbe era nyazaala we yennyini yamuzza ebbali n'amugamba nagawa mukyalo nokukakasa ono omwana waffe nze kennyini twali bagenda okwabya olumbe nga banoonya lubuga era ono omwana akalira nekatwala ne bakakolako emikolo era ono omwana yeyali lubuga waani katula kyogamba mbu akalira tebakaleeta lwakuba ekintu ekyo tewakibuuza muzeeyi tewakaleeta nze maama wange tulinda musaayi gwe gujja okutusalirawo kati gwe byobuliro oyingirira byaki naye nanzire byobuliro bimanyi nnyo lule omwana atuula atya ku nankani nga tebamwaludde tekisoboka oyo omwana bamwaludde okuva lwe bakwalula bafuna kizibu ki kakati n'ekirala bwe nzize nga nkula nafunanga ebimba ebyankuba ate balina n'omukwano ogwa namaddala tune bwajja wano tayinza kugamba nti omwana oyo namwegaana nanziri gwe wakeera enkya ne weyambula kitaawo nanziri mwana wange nkubuulire nze maama wonze nakeera enkya ne nkuzaala maama wange oli mukazi osobola okuzaala omwana nga tufunye enkwaso nanziri oba okimanyi nti eri gye nnakuzaala weegabe eyo naye sitabayo omusaayi gwe gugenda okutwogerera omusaayi gwe gugenda okutukola ki kyekikwesibya ku birooto sibyesibyeko olw'ensonga nti natambula nentuuka gye nnakola ki gye nnalaga maama wange sigereesaayo buki bugereesa tinnatuukayo lwaki nnatuuka awantu oli n'atangoba n'agamba ti ddala gwe oli mwana waffe ng'ogendayoyantwalamalalo gwabantu gw'omuntu waabwe ngaani mu buto yagendanga ekabaayi ne bamumanya abaayo ne mukampala muno mwebali maama ba famire ya Dr. Lincoln agaba omanyiko webali simanyi webali maama kati ebintu by'omwana ono okweroosaloosa ebyo byawozamba okweroosaloosa gwe wamuwa magezi ki okulaba nti abivaako oba bivaawo kakati munanga ekirooto ekizze oba byayogera bituufu oba si bituufu nze nkugambe ntya kakati nno maama kankubuulireko akalala mba ndi mukyalo eyo omwana oyo ng'azimbye ennyumba alina ennyumba yeeyo kaakati ennyumba ng'agiyingira bw'agiyingira ngaga nti mu nnyumba muno mulimu ebintu ebiwoggana neŋŋamba oba atidde buti oba ki n'agenda erubaga wali ewa muganda wange n'abeera awo kati ewaayitawo ennaku ntono najja mu kyalo nali ntudde naawe yajira ku bodaboda n'agamba nti nzize leero nno tuli babiri neŋŋamba oba agamba wa bodaboda ng'atali yekka sabifaako nnyo nenesirikira olowooza bwatu bwe yali yenkanasokolinde maama gwe wali obadde ki mukukubuuza ebibuuzo bye nakubuuza ani gwe watta oyo walingonga makuba ayogeranga nti nze nnakutta sokolinde wali obuuza ki kwegamba nali nina ebintu bye mubuuza oyo walinga ebintu bikwinye ku mutwe we wajja maama byayogera nga ntegeeramu nga bwagamba nti nze nnamutta naye nga wafa kansa kati okunsiba emiguwo okwo nali nzikakkanye nga tutudde mu ddiiro era seegambye bantu mmwe mugende ku musaayi gwe gujja okumalawo bino kati n'ekirala nakkakkanye edda ndi wampagi neebase tulinda tugende ku musaayi maama oyo yajja n'abasajja babiri ng'akonkona mukyala nti gula gwe yali yeebase maama wamulaba otya anti nazuukuka kuba nali nsuze mu ddiiro jangu tukutwala oyagala kudduka bansibe emiguwa banzizizza awaka obudde bwakya nontwala era nemuntwala ew'omusawo omuganda gye mwalimu oba wateeseteese kyesaamanya era ne munkolako ebintu bingi nnyo baakuwa eddagala ndinywe eddala ndinaabe eddagala ero lyalirya ebyo byonna ng'obiraba ye kuba nali ntegeera bulungi nnyo musabo era nonsembeza wali ne bankuba ebyuma ku mutwe maama yali alwanira bulamu bwo anti ambuulire lyali lyaki eddagala eryo muwaayiriza teyantwala musabo oba oba wali weerogoza kakati maama kankubuuli omuntu bw'aba alwadde ng'ali mu ddiiro buli muntu asalawo nze eyo gye tuli gye bamuzaala bannyina kyalo kiramba beddira kasimba abo
Kyalo kyabwe kyaba akasimba. Kwegamaze nasigala kutunula butunuzi. Era bannyina bennyini abantu abaliyo ng'abekika be baakwata omwana oyo ne bagamba bannaabwe. Kati wetuuse baakeera na mukire bagamba nti maama naawe jangu tugende. Nze gw'olaba bantwala na butwazi. Ne gye bantwala simanyiyo. Siyinza na kugaana. Omwana atabuse yenna afuuse mulala. Musawo eyakazigizigi buli omu aleeta amagezi. Buli muntu aleeta amagezi. Kole kino tukole kino. Tukole kino tukole kiri. Owulidde. Buli muntu anoonya amagezi ga kuwonya mwana muwala oyo. Kituufu byonno byayogera mbu alyovaamu amaloboozi mu ngogamba nze namutta nze namutta. Yagamba nti engeri gye yagawuliranga munnange. Nze sijja nvaamu amaloboozi gange eri kyako. Naye nze ensonga zange nze nazirese kubukedde nyambibwe. Era nga kye nsinga okwagala okutegeera lwaki mboole bweno gye nkulidde ate lwaki eri gye nagenze obugenzi nze yeerogozza omulalu bandaze kintu kirala. Kati njagala kumanya ekituufu ngwawa. Ani akuhodi? Huyo bwa mwanyi na mubuze. Mwana alumiriza. Mwana alumiriza. Nti haba familia yu. Haba mba msekira na iba seki ya majemu lukufu. Haba mbola na dalaba sengabe. Mama uchogira koche. Basenga bafudeba widi. Haba ni haba mbola. Mbola mbola. Haba mkamba siwa chikecho. Mbumuchiga. Yo baba mbola. Nwa chijari. Echikuru wa mwana azali wa abantu babiri. Azali wa mama na azali wa. Azali wa ni tata. Tata ya gamba mwanyi na atyo yomulaba. Si wafe. Oyo mwana wake. Nga nesenga yeja jatanti mwana wa mwanyinazi. Kati ya mubole nyoko agamba yani. Nsera yaze wanu mama wange. Wamubuzi zako na ganti omwana yon na mwegana. Tera ya gambi ya gane vyo msaibide. Nga omwana uwe. Omwana wa mwana. Tamu ikana. Ndote enjogira jeyo gende. Ali nganga fuiriraka nwe. Tinsaba bidenga birungi kusaidi yange. Na inga dara tata goza alo mwana yon mweka. Kasabu wacho yogira bojo. Nsaba bidenga birungi. Asababu sabiru wacha asaba. Akakasaga mento yoyo mwana wa. Nawo yakulemesa abakuyamba. Buya yogedde yatekati nandi mwayi. Ze nsera yagambye guwa munabira maso no mvuma nebigambe ebinene. Nze nino kumanya ekituufu. Mama wangeze kankubulye sina mirembe wano wendi. Emirembe si. Guwe si bako superstitions. Emirembe si dikola ki? Naye omuntu omukulu otukira okugamba nti nfuyira lunwe. Lizati sizidenga nungi kuludda lwangi kitegeeza ki? Kakasa. Kakasa. Mwanyo ko uyo mwana wangu nti toli mwanyi nanze. Kakasa nti uyo mwana wangi. Na ye mfu ilira kanwe, zati sizide. Nze mama wange nze naze kubukedde nyambibwe. Era ne mpumzika nga bagamba ebina ava mbye njokolachi. Nkoyo okubeera mu mbeere eyo nsonga amwe nwe nkolachi. Kati nange kyasinze okundeeta lwaki oli anjigira. Maneze byange biwedde sina nnyo bye njogera kati. Naye mbuuza, wali agadde ebyomusaayi biddemu. Nnyo. Nze ebyomusaayi kye biraka kuba mbyesiga byeyogerera. Naye nga wandi agadde biddengo oliwa eno gy'oli oba ng'oliwa famire ya Dr. Agaba kubakubagana. Byo byogera mazima. Byo byogera makya. Sisigamba nti njagala eno nti oba nti njagala eno kubiri sina kye ngenda funayo. Oli yafadda tebakyaddayo kunsomesa tebakyaddayo kunkola ki. Neno sina nnyo kyamanyi kyenfuna okuleka okufiirwa nfiiriddwa ssente zange nnyingi nnyo ze njiye basobola okuzinziriza. Kati muzeeyo okugamba nti ndiirwe lwaki yasookera ku nsonga eyo bakuyiriire ki. Mufu ya bakuyirira. Bandirire kwa gamba ya sala wako leka sabu kanyama mubana abe asobola okunfuna tika mixing omusayo kutali gwange ngufune nanzi lyogera bintu muse yabi ugide niyo kadenti ayagala okumuyiri omufu omuntu singo omusayo gwo gukomawo nga sitano le yakuzaala nze zize kuboke ndi na ayagala kufuna bijani mumukoze ho chinga kubanga okoze ebintu oyogera ebintu bingi oli somoka sisi nze mama wakka kubulie choino kumanya nti olutalo lwendi mundu lwimu buki. Bom, buki? Ekyo soko kutokola ki? Ky'olutalo lw'endimu. Naye ulidde kibuzo kya maama. Nkiwulidde. Tinaye ate ningali mu buwambe. Naye maama akuzza singa ebyomusaayi binaddanga Stanley yakuzaala. Percent sikiriza nti oyo ekitange. Kusinziira ku bye research bw'enkozi. Era sijja kusikiriza. Faini zisobola okujja nga ziraga nti nenze ebitundu 85 ku 10. Sikiriza nti. Era nze bwe zinadda nti nsera si ekitange tejja kuba nnyo disappointment gye ndi kuba olwedde nkisuubira. Nze ekinjogeza ebigambo bino nti n'abantu bali bandaga nti bammanyi. Era bagambo oyo mwana atufaana. Nanti kuba wabeerayooko nga family friend. Omwana wa family wa mukwano gwabwe. Namanyi amalala. Era okimanyi nti bateekateeka na kumpita kwogera ku confirminga. Nze kyenjaga. Ani ateekateeka ebyo? Family bonga ba family. Funa bafuna era nga bw'ogambye. Tujja kubafuna maama wange oba oyagala tutuuke e kabale tujja tutuukayo. Ngenda kutwala e kabale omwana ono yajja
mama ni risango mane yabera kumakaga muganda wa mwebangani kugamanzi bwembera nga ndi mumudungeyo atene eno ndaba kirala kintu kyo musayi nchagala nyo kitusalirewo kasanzera akwagala anjagala kubyanfuna wumulira ankoledde ebintu bingi ankoledde duka nongosereze nyumba akoze chonecho soboka maka gaba kadde binga mpita mukaddewe gulacho bimuwa anti era laba nze nsobola kutwa mubo zanti oyina abana bamekanti nina abana nayoyo anjagala ko byanfuna andeke bekibanga kye kiseera noli yazuku kwa laba anti sente ziteka mu bantu bakyamu kye kiseera naye yake emeka bukyafa anti kiki kwanza kabulye mama wange omuntu bwafa niwe giba myaka 3 adda era bwo gubanga omuzimu gwe gwasibwa yandikomye wawo mukiseera kyo kubona abona okunonya school fees ate laba yo naletane ku fees naletane ku fees naba abekikali bakabajaguza tumwana afi tuyina laba yo mama wange wembere domto nafuna ngi naye yo kuva wanso tusembuka dengolya ajanti anonya chika bantu bakyanonya abati nafuna ngi bimbi byanku ba ulira mama inamo kubusa kubusa konna ndino results zandi danga nazire siwa mwange simu busa busanga kera byo nambi ulide kati gwate wa kulide natuka kati ye kyalondo lanti si yamperira si yamper echo nyinzo kuchogera modiro takweganyi nange sigamye nze nandi yogedde ne ngama nti te wawerera mwana oyo na igwo chifulumyo tyano ngama nti yauti yakuwera ato mwana to manya bazadde je bateseza mtata inzo gamba gowera yo lita yalwala mutima ne kumuyisa bubi nyunyunyunyu ukiraba ne mugamba va ku mirimu ejamani nze ke nyini Nitaandika mchalo okutoba. Eh? Ero yo mwana oyo gola boyo. Yesala ko yekka. Mbuza lwachi. Lwachi mwana. Kubanga oyatuka mwezi 4. Nafu awo ngabali muvaka awo. Nafu no lukoto. Ero mwana wenze muyina kati ali mu P5. Okiraba? Mchalo ebirowozo ne bikka ne bibula. Nina abali abato banta wanya baagala kusoma kyokka tono emifo kyogamba nti kampe mama amanyi yafuna lukoto era nemuleka naberawo teyaddayo musomero kakati wayite ekiseera omutima ogw'obuzadde era ne tutula ntuteesa ne taata oyo omwana ono tumusalira amagezi kinga bwe yamala ensifo nemutwala ku popo okiraba mama nasoma ebyokufumba twasabako ku sente tugende kabale tunonye sente twakyayogera bwatyo.